Yalwanyisa Obote saasobola kuba nali mwana muto, era nali sina nsonga lwaki nnwana, kuba nali simanyi bulumi babadde we bayitamu. Naye wali Bobi Wine ng'alwanyisa Museveni, ndi muntu mukulu, era eno fight mba nnina okugyetabamu. Ekiba kibe. Museveni yali alwanyisa Obote, saasobola kuba nali mwana muto, ate n'Obote nali sinnaba kufuna bulumi bwantaddeko. Naye Museveni obulumi bwantaddeko, Kyagulanyi bw'aba alwanyisa Museveni, nnina okulwetabamu kuba kati ntegeera ndi muntu mukulu. Naatera okuyitako, naye kino kyesobola okucontributinga kankiteekewo. Nowerera omwana nga tasobola kuteeka kintu kyonna ku mmeeza nga tafuuse musajja mukulu. Abaana baffe ne babeera abazadde abasula mu bazadde baabwe, ng'olina omwana azadde mwana munne naye nga bonna basula wuwo. Ekyo wakirako ku mulembe guli. Bw'wavubuka nga taata wagamba zimbaawo ku kibanja, teeka wali enju yo. Kati waliwo akyalina ekibanja kwawo omwana w'azimbe. Ffe Museveni by'otutuusizzaako bimala. Nze n'embeera y'okudda awo n'owerera omwana wo n'owanga school fees ng'osasula miliyoni emu emu abiri omwana omu, n'agenda n'akolera 800,000 e Buwalabu. N'akolera 800,000 nga n'omulimu gw'akola si gwe yasoma, wabula ng'alabirira bakadde, ayoza ngoye, afumba mmere, asiika baasimaati. Mwe abamu abasiika baasimaati mbawalabu. Nedda ssebo, eno fight tulina okugyetabamu ffenna. Tulina okwenunula. Tulina okwenunula. Mwe abafunyeemu mufunyeemu. You protect your gains. Ffe abatafunyeemu, waki tufune ebitandikirwako basics. Ng'osobola mu ddwaliro n'ofuna eddagala. Ng'osobola okugenda ku school fees omwana n'aba nga waliwo abaana abaana babateesobola nga basobola okusoma. CUPE gwe mwateekawo ng'omwana wa P7 tamanyi na kusipeeringa linnya lye. Nedda ssebo. Kino tulina okukirwanirira. Eddembe balirwanirira, tebagaba ggabe. Tebagaba ggabe eddembe. Tulina okulwanirira eddembe lyaffe. Tetwalira abaana baffe kubatunuulira nga bazaalira ku nzija, nga ne babazaddemu tebalina kyakubaliisa, nga tulabirire abaana tumanye tulabirire n'abazzukulu. Mwe wammwe bwe kityo bwe kiri. Tulina okulwanirira eddembe lyaffe. Luno lutalo nnina okulwetabamu butereevu. Oluggyako effugabbi. Hey! Obadde ogamba ki? Bwe kityo bwe kiri bwe nkyogedde. Tulina okwenunula, tulina okukyusa gavumenti eno nga tuyita mu mateeka. Hii! Naffe tuganyulwe mu gavumenti, tuganyulwe mu nsi yaffe. N'ojogebwa Omusudaani, n'ojogebwa Omunyarwanda. N'ava eri n'abavuma nga bw'agala nga abavumirana mu nsi yammwe n'okkuba n'akuba. Buli muntu yonna yonna gy'avudde gy'avudde omulituliya. Omukazi oli yatugamba awo ku Lubaga Road abaaliwo banjulira. Yatugoba mu kifo we tutudde n'agamba blacks go there, naye ng'omulituliya yakitugamba. Ng'oŋŋamba ebyo. Museveni yali alwanyisa Obote, saasobola kuba nali mwana muto. Era nali sina nsonga lwaki nnwana, kuba nali simanyi bulumi babadde we bayitamu. Naye wali Bobi Wine ng'alwanyisa Museveni, ndi muntu mukulu, era eno fight mba nnina okugyetabamu. Ekiba kibe. Museveni yali alwanyisa Obote, saasobola kuba nali mwana muto, ate n'Obote nali sinnaba kufuna bulumi bwantaddeko. Naye Museveni obulumi bwantaddeko, Kyagulanyi bw'aba alwanyisa Museveni, nnina okulwetabamu kuba kati ntegeera ndi muntu mukulu. Naatera okuyitako, naye kino kyesobola okucontributinga kankiteekewo. Nowerera omwana nga tasobola kuteeka kintu kyonna ku mmeeza nga tafuuse musajja mukulu. Abaana baffe ne babeera abazadde abasula mu bazadde baabwe, ng'olina omwana azadde mwana munne naye nga bonna basula wuwo. Ekyo wakirako ku mulembe guli. Bw'wavubuka nga taata wagamba zimbaawo ku kibanja, teeka wali enju yo. Kati waliwo akyalina ekibanja kwawo omwana w'azimbe. Ffe Museveni by'otutuusizzaako bimala. Nze n'embeera y'okudda awo n'owerera omwana wo n'owanga school fees ng'osasula miliyoni emu emu abiri omwana omu, n'agenda n'akolera 800,000 e Buwalabu. N'akolera 800,000 nga n'omulimu gw'akola si gwe yasoma, wabula ng'alabirira bakadde, ayoza ngoye, afumba mmere, asiika baasimaati. Mwe abamu abasiika baasimaati mbawalabu. Nedda ssebo, eno fight tulina okugyetabamu ffenna. Tulina okwenunula. Tulina okwenunula. Mwe abafunyeemu mufunyeemu. You protect your gains. Ffe abatafunyeemu, waki tufune ebitandikirwako basics. Ng'osobola mu ddwaliro n'ofuna eddagala. Ng'osobola okugenda ku school fees omwana n'aba nga waliwo abaana abaana babateesobola nga basobola okusoma. CUPE gwe mwateekawo ng'omwana wa P7 tamanyi na kusipeeringa linnya lye. Nedda ssebo. Kino tulina okukirwanirira. Eddembe balirwanirira, tebagabaggabe. Tebagabaggabe eddembe. Tulina okulwanirira eddembe lyaffe. Tetwalira abaana baffe kubatunuulira nga bazaalira ku nzija, nga ne babazaddemu tebalina kyakubaliisa, nga tulabirire abaana tumanye tulabirire n'abazzukulu. Mwe wammwe bwekityo bwe kiri. Tulina okulwanirira eddembe lyaffe. Luno nyina okulwetabamu butereevu oluggyako effugabbi. Hey, obadde ogamba ki? Bwekityo bwe kiri bwe nkyogedde. Tulina okwenunula, tulina okukyusa gavumenti eno nga tuyita mu mateeka. Naffe tuganyulwe mu gavumenti, tuganyulwe mu nsi yaffe. N'ojogebwa Omusudaani, n'ojogebwa Omunyarwanda, nava eri n'abavuma nga bwagala nga bavumira na mu nsi yammwe n'okkuba n'akuba. Buli muntu yonna yonna gy'avudde gy'avudde omulituliya. Omukazi oli yatugamba awo ku Lubaga Road, abaaliwo banjulira. Yatugoba mu kifo tutudde n'agamba blacks go there, naye ng'omulituliya yakitugamba. Ng'oŋŋamba ebyo. Museveni yali alwanyisa Obote, saasobola kuba nali mwana muto. Era nali sirina nsonga lwaki nnwana, kuba nali simanyi bulumi babaddewo bwe bayitamu. Naye wali Bobi Wine ng'alwanyisa Museveni, ndi muntu mukulu, era eno fight mba nnina okugyetabamu. Ekiba kibe. Museveni yali alwanyisa Obote, saasobola kuba nali mwana muto. Ate n'Obote nali sinnaba kufuna bulumi bwantaddeko. Naye Museveni obulumi bwantaddeko, Kyagulanyi bw'aba alwanyisa Museveni, nnina okulwetabamu kuba kati ntegeera ndi muntu mukulu. Naatera okuyitako, naye kino kyesobola okucontribute nga kankiteekewo. Nowerera omwana nga tasobola kuteeka kintu kyonna ku mmeeza nga tafuuse musajja mukulu. Abaana baffe ne babeera abazadde abasula mu bazadde baabwe. Ng'olina omwana azadde mwana munne naye nga bonna basula wuwo. Ekyo wakirako ku mulembe guli. Bw'wavubuka nga taata wagamba zimba awo ku kibanja. Teeka wali enju yo. Kati waliwo akyalina ekibanja kwawo omwana w'azimbe. Ffe Museveni by'otutuusizzaako bimala. Nze n'embeera y'okudda awo n'owerera omwana wo n'owanga school fees ng'osasula miliyoni emu emu abiri omwana omu n'agenda n'akolera 800,000 e Buwalabu. N'akolera 800,000 nga n'omulimu gw'akola si gwe yasoma, wabula ng'alabirira bakadde, ayoza ngoye, afumba mmere, asiika baasimaati. Mwe basiika baasimaati mbawalabu. Nedda ssebo, eno fight tulina okugyetabamu ffenna. Tulina okwenunula. Tulina okwenunula. Mwe bafunyeemu mufunyeemu. You protect your gains. Ffe batafunyeemu, waki tufune ebitandikirwako basics. Ng'osobola mu ddwaliro n'ofuna eddagala. Ng'osobola okugenda ku school fees omwana n'aba nga waliwo abaana abateesobola nga basobola okusoma. CUPE gwe mwateekawo ng'omwana wa P7 tamanyi na kusipeeringa linnya lye. Nedda ssebo. Kino tulina okukirwanirira. Eddembe balirwanirira, tebagabaggabe. Tebagabaggabe eddembe. Tulina okulwanirira eddembe lyaffe. Tetwalira abaana baffe kubatunuulira nga bazaalira ku nzija, nga ne babazaddemu tebalina kyakubaliisa, nga tulabirire abaana tumanye tulabirire n'abazzukulu. Mwe wammwe bwekityo bwe kiri. Tulina okulwanirira eddembe lyaffe. Luno nyina okulwetabamu butereevu oluggyako effugabbi. Hey, obadde ogamba ki? Bwekityo bwe kiri bwe nkyogedde. Tulina okwenunula, tulina okukyusa gavumenti eno nga tuyita mu mateeka.